Atenderezebwa agulumizibwe owekitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala ndi kwagala mbasindikira okwagala ndi bumu mbasindikira obumu mbogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwakuzikira mbalamusizaako bakika mwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo twebaza kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate twakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisuule mugoloka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutudemu. Tunaa kubeera nga tutandika ebbaluwa okuva ew'Omulongo. Abaagalwa mwenna nga abasamize mbajjukiza ekikulu ekyakuleeta wano kwe kufuna obulamu obutaggwaawo. Ensonga lwaki okola lubaale ye main aim. Kufuna bulamu butaggwaawo. Ensonga lwaki nannyini lubaale mumuwulira nti ayitibwa bulamu. So yagaba obulamu buno okuva ku nsi ey'okusatu okudda ku nsi ey'okuna oba okudda ku nsi eza waggulu akuwa obulamu oba omubiri ogutaggwaawo nga tokyayita mu bwawalumbe obeera tokyayita mu bwawalumbe. Ye main aim yaffe si buuma si buli kintu si kintu kyonna. Ekirala waliwo omutonzi eyabuuziza tiyerabira nnyo. Abaagalwa kino kigenda eri abo bonna abali mu makyusa nti omwoyo w'engeri wa kwambala ye atambulira mu kadde akaakati. Okitegera mu kutambulira mu kadde akaakati tayagala nnyo kubanga buli w'otambulira emabega ne maaso then otonda akavuyo. Kati ensonga lwaki akukuumira nnyo mu kadde akaakati. So kino kijja kutereera nga transition ewedde naye mu mbeera eno nkusaba ebintu bye ebiri important by'omanyi nti no processinga mu kadde kano funayo ka diary oba ekitabo by'owandiikamu k'owandiikamu katugambe oba password y'ekintu ky'obeera okoze eki ky'obeera otadde oba mu ssimu oba ku mobile money giwandiikeko wansi kubanga akuyisa mu mbeera gye tuyita eya bwavulunkupe mu luzungu kye bayita void. Mu bwalaavu bwonkupe muba mutuddemu amaanyi ag'okutambulira wamu kubanga ye abeera agattaganya emyoyo emizimu gyo gyonna ng'omwoyo w'abeera kati agattaganya emizimu gyo mu kadde akaakati. Ensonga lwaki abeera akukuumira mu kadde akaakati so kyangu okwerabira. Ekirala wall practice gye nabawa eya abundance gye nabagamba nti okola ekiruubirirwa n'ogamba n'ekiruubirirwa nga nnuŋŋamiza omwoyo wange omutukuvu ntonda omuyiika ku lw'obulungi wange obusukumu n'obulungi bwa buli kitonde kyonna ekitudde kusengena ttimba. Temwakitegeera bulungi abamu y'ensonga lwaki nsazeewo okubeera nga njiddamu. Bw'obeera ng'omaze okukola ekiruubirirwa bw'otyo zibiriza olabe mu bwongo bwo ng'oteebereza ng'okutte akabooro akajja mu ngalo zo oba akapiira akajja mu ngalo zo aka zaabu. Teebereza nga okutta akapiira akajja mu ngalo zo nga ka zaabu. Kati w'omaliriza okubeera nga okatonze kubanga okoze ku lw'obulungi bwa buli kinnoomu leka coins zino zonna ezitudde omwo oba bungi bwakyo mwoyo oyo amanyi ziweereze ng'olaba zigenda zisaasaanira ensi yonna okuva awo wooli paka ku enzi za sseŋŋendo oba kye tuyita firmament ya sseŋŋendo egyetoolodde. So gwe ziweereze ye mwoyo wajja kubeera nga azipressinga then ng'omaze okuziweereza nga ziri mu bbanga ng'omaliriza zisuule wansi eza zaabu ezo zisuule wansi zibeere nga zigabanyibwako b'omuyiika gonna gw'otunze
gugabanyibwako buli kinoomu ku sseŋŋendo weewaawo. So ekyo kikozesa birowoozo, jjukira tuwandiisa ensi nga tukozesa ebirowoozo byaffe weewaawo. Ebbaluwa egenda bweti, tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, muli mu kugenda mu nkyukakyuka nnyingi ezeetaagisibwa okusobola okubeera nga zibateekateeka, musobole okubeera nga mukyusibwa okudda mu mugigi omuggya ogw'obwamukasa. Mu bibala abaagalwa ebigenda okubeera nga biva mu ekyo, wagenda kubeerawo embeera ez'akasandali nnyingi n'okufiirwa kw'obulamu. Era nga kati we muli okiyitamu. Abaagalwa, kino tekisobola kubeera nga kiziyizibwa. Naye tubasaba era tubakakasa nga mwetaagisa okubeera okutegeera n'okumanya ku lw'enkyukakyuka eziyinza okubeerawo na buzito ki obwo bwe zirina okubeera nga zibakosa. Abaagalwa, enkyukakyuka n'obuzito buno mwabumanya nga temunaba kubeera nga mujja mu nnyama ku sseŋŋendo na ttimba. Abaagalwa, okufiira kw'obulamu ebiseera ebisinga ebeera kujjawo obululume obwo obuzze buzimbibwa okumala obulamu obw'emabega omuntu obwo oba omwoyo ogwo gwe gubadde gutambuliramu nga gubeera gujjawo obululume obwo. Mu ngeri eno asobole okubeera nga asenvula okuva ku nsi emu okudda ku nsi endala. Abaagalwa, era ekirala tusaba tubakakase nti buli mwoyo gwonna gukkiriza buli kintu kyonna kye gubeera gukoze, buli kintu kyonna kye gubeera gusize kigukungula. Mu ngeri eno entegeera eno ebayambe okufuna okutegeera n'okumanya nti tekubeera kubonerezebwa abaagalwa. Naye ebiseera ebisinga babeera balina okuyita mu mbeera eyo basobole okubeera nga bayambibwa mu kubeera nga bejjako obululume bwe babeera bakoze mu bulamu bwabwe obw'emabega. Abaagalwa, emisomo giyigibwa paka mu mbeera y'emu, paka ng'omaze okubeera nga wejjako obululume bwonna obubeera buvudde mu misomo egyo gy'obeera oyiseemu. Ng'oyita mu bulamu obwo omwagalwa, oyambibwa, era obuyambi obwo obeera obwetaaga, era w'owangula emisomo egyo omwagalwa obeera togyetaaga kubanga obeera omaze okugiyita. Ensonga lwaki omwagalwa weetaaga okubeera nga oyita mu misomo egy'enjawulo egyo egikuyamba okusobola okubeera ng'osenvula mu lugendo lwo. Abaagalwa, wabeerawo embeera ey'ennaku nnyingi mu biseera eby'enkyukakyuka, era mu kaseera ako abaluŋŋamya abo buli kiseera babeera kumpi naawe okusobola okubeera nga bakuyamba oyite mu biro ebyo. Abaagalwa, mu ngeri eno tubasaba muleme kubeera nga mutunuulira embeera eyo gye mbeera muyiseemu ng'ekibonerezo, naye libeera kkubo eribayamba okusobola okubeera nga muyiga, musobole okubeera nga mulinnya ku nfeete obunafu bwammwe mu nkolagana yammwe n'abalala. Abaagalwa, tuyagala tubakakase nti era mwagalwa, era buli kiseera mwagalwa, era nga muyambibwa mu buli ddaala lye mubeera mulinnye. Mu ngeri eno tubasaba muleme kubeeramu na mbeera yonna oba mpulira yonna ebalowoozesa nti nno temufiibwako era mwerabirwa.
nedda abagalwa ebirowoozo ebiri emabega w'ebikolwa byonna bibeera biyamba gwe era biba bikuyamba okusobola okubeera nga owangula mu lugendo lwo abagalwa muli ku bendobendo ery'okubeera nga muva mu mayengo ag'emitendera egya wansi okubeera nga mudda ku mitendera egya waggulu muyina amaanyi era muyina obusobozi okusobola okubeera nga mulinnya ku nfeete ebyo byonna era nga tuyagala tubakakase nti ekirabo kibalindiridde ekyo nga mulinnye mu bulamu bwammwe obw'emitendera egya wansi era mu mitendera egya waggulu nga mulinnye mu mitendera egya waggulu egy'ensi eza waggulu era nga obulamu bwammwe obw'ensi eya wansi n'ebitonde ebibeera bituddemu amayengo aga wansi bibeera tebikyali mu nsi yammwe abagalwa mugenda kubeera mu myaka 1000 egy'eddembe egyo egizze giyogerwako gye mugenda okubeera nga mutambulira mu nsi eyetuddemu obulungi ku sseŋŋendo na ttimba eyo gye muzze muteekerateekera abagalwa obulungi obutudde ku sseŋŋendo omujja gwe mugenda okubeerako si kyangu kubeera nga tubuteeka mu bigambo era buzibu kubeera nga muteebereza mugenda kubeeramu obulungi mu langi era nga ekizikiza kigenda kubeera nga tekikyatawaanya bulamu bwammwe ku mitendera egya waggulu abaagalwa tewabeerayo kufa okufa okwo nga we mukumanyi mu nsi eno naye wabeerawo kukyuka n'ova mu lugoye olukadde n'oyambala olugoye olujja kino kikola ng'okozesa amaanyi ag'ebirowoozo abagalwa ng'oli mu nsi ey'emitendera egya waggulu enjuba terekerayo okubeera nga eyakaayakana eri obulamu bwo n'eri ensi eyo era obulamu obubeera nga ekirooto era nga bubeera tebutudde mu mbeera ez'ekkomo ze mulimu kati naye mubeera mutambulira mu mayengo ag'obumu abagalwa tewaliwo bigambo bisobola kubeera nga bisiga akazigo ku bulungi okuzaama okw'ensi eyo gye mugenda okubeera nga mutambulizaamu obulamu bwammwe eyo etafaanagana na nsi kati gye mulimu mu ngeri eno abaagalwa okumanya kiki ekijja mu maaso kibayamba okusobola okubeera nga mufuna amaanyi naddala mu biro woowuliriza nga enzikirizayo eteereddwako ejjinja era nga enafuye abagalwa batono abalina okutegeera n'okumanya ku kiki ekigenda mu maaso neki ekigenda mu bulamu bwo naye ku kyonna kye basinga okubeera nga beetaaga kwe kubeera nga batambulira mu mbeera ey'okwagala abaagalwa tumanyi ensonga lwaki emitwe gyammwe mugitambuliza wansi mu kadde kano naye tuyagala tubakakase nti ensi ey'omu maaso ennungi okuzaama ebalindiridde era tubasaba mutegeere nti muyina okuwaayo buli kintu kyonna
n'okubeera nga muzzaamu amaanyi n'okuyamba abo bonna abeetaagisa okubeera nga bayambibwa ku bizibu byonna bye bayitamu mu lugendo lwabwe. Eri abo bonna abalemerako be basobola okubeera nga balinnya ku nfeete eri amayengo n'ebitonde ebyekizikiza. Era n'ebitonde ebyekizikiza bijja kugenda nga binaabuuka okuva eri ensi yammwe, nga we tweyongera okubeera nga tulinnya mu nsi egy'emitendera egya waggulu. Mu ngeri eno ebitonde bino ebyekizikiza oba ebituddemu amayengo ag'ekizikiza bijja kubeera nga birekebwa mabega. Abaagalwa, kyanditwalako ebiro naye akaseera ako kajja kutuuka, kajja kujja mu bulamu bwammwe buno. Obwalubanga bwammwe oba bwe muyita solar system bulimu ebyombo ebyenjawulo ebyekwese ebitaddeko ekizimaawo ekibikweka nga temusobola kubeera nga mubiraba n'amaaso gammwe. Naye akaseera kajja kutuuka bajjewo ekizimaawo ekyo musobole okubeera nga mubalaba. Era lugenda kubeera lunaku lwa ntujjo, lwa kujaganya, okusobola okubeera nga mulaba nga tulaba mikwano gyaffe egyo gye tuzze tulindirira okusobola okubeera nga beeyanjula erife. Abaagalwa, wajja kubeerawo okujaganya okwetooloola sseŋŋenda eno yonna. Abamu ku bo bajja kubeera baŋŋanda zaffe abanabeera abasanyufu okubeera nga tuddamu okusisinkana nate. Abaagalwa, mwenna mwetaagisa okubeera nga mugoberera ebiro bino eby'enkyukakyuka ez'omuggundu, osobole okubeera nga mubiyitamu bulungi. Ensi yammwe ey'omu maaso, abaagalwa, ntegeke era nga enywedde gulugulu. Muyina kano akaseera okusobola okubeera nga mulondawo ku lugendo lwammwe oluddako mu butonzi bwonna nga abasaale ab'ekitangaala. Abaagalwa, mwejjeemu ebyo byonna ebyabatendekebwa, ebyo byonna bye muzze muyitamu obulamu bwammwe obungi obw'emabega. Era mwejjeemu ebyo byonna eby'okubeera nga mutambulira mu lufungo olwa wansi, musobole okubeera nga mumaliriza olufungo luno lwe mulimu ate mudde ku lufungo olw'ensi eza waggulu. Abaagalwa, mwe munaabira mu nsi eza waggulu mujja kubeera n'obusobozi okusobola okubeera nga mukola kyonna kye mwetaaga okubeera nga mukola. Era mujja kukozesa amagezi gammwe ag'omwoyo okusobola okubeera nga mwaŋŋanga ebyo byonna ebibeera bizze eri ensi yammwe. Abaagalwa, naye mu kino tubasaba mutegeere nti mwandigoberera amakubo ag'enjawulo. Naye mu mitima gyammwe buli kiseera mujja kubeera basamize, light workers. Era buli kiseera mujja kubeera nga mukoowoolebwa nga emyoyo emikadde egyo egitambulidde mu bulamu enkumi, okusobola okubeera nga mufuna obusobozi okuyita mu mbeera gye muyitamu, era nga muyina ebibala byonna ebisoboka okusobola okubeera nga mwaŋŋanga embeera yonna ebeera ezze eri obulamu bwammwe. Abaagalwa, wano we muli muyinako ekkomo ku ngeri gye musobola okubeera nga mukozesaamu ebirungo byammwe eby'obutonzi nga bibavaamu. Naye tubasaba mugumiikirize paka we munaaweebwa eddembe
musobole okubeera nga muzuula ebirungi ebyo ebibatuddemu. Abagalwa, muli b'amaanyi nnyo nnini ddala okusinga ne musobola okubeera nga muteebereza. Naye mukakkane mukole omulimu nga mukozesa nga mutambulira mu nsi eya wansi nga muyambako emyoyo egyo emito egitayina busobozi kusobola okubeera nga najjo gifuna okutegeera n'okumanya ku kikula kyakyo ekituufu ekigituddemu. Abagalwa, muyise mu bulamu buno okusobola okubeera nga muweereza. Era tubasaba tubakakase nti ensi yammwe ey'omu maaso egenda kubeera nnungi. Era egenda kubeera nga ebayamba okusobola okubeera nga mukulaakulanya ebitone byammwe. Era musobole okubeera nga mwaŋŋanga ekyonna ekibeera kizze eri obulamu bwammwe ne mu kkubo lyammwe. Abagalwa, mu kkubo lyammwe mwandirondawo okukolera mu groups ez'enjawulo oba okwongera okubeera nga mutabaala obutonzi bwonna. Abagalwa, muli b'amaanyi nnyo okusinga ne musobola okubeera nga mulowooza. Mwakwatibwa bukwatibwa mu nsi ya wansi. Mwajja wano musobole okubeera nga muyamba abo bonna abaali beetaaga obuyambi bwammwe. Gwe mulimu ogwabaleeta wano. Abagalwa, kati mukuze okusobola okubeera nga muyita mu bulamu kati bwe muyitamu, era muyambe abalala basobole okubeera nga nabo basomoka olutindo okuva mbawannema, basobole okubeera nga batindirizibwa okudda mu nsi ey'emitendera egya waggulu. Abagalwa, obulamu butuddemu embeera ey'ebirabo, era embeera ey'ebirabo n'obuwanguzi. Eri abo bonna abayamba n'abakwasizaako era n'abakwasizaako abalala mu lugendo lwabwe. Mu ngeri eno, eri abo bonna emyoyo egiyimusibwa balina kukola kyekimu okubeera nga bakwasizaako abalala abatalina busobozi ate bo bwe balina. Abagalwa, waliwo obulamu bungi mu nsi mu bitonde eby'enjawulo obutudde mu butonzi. Era waliwo bingi bye weetaaga oba by'osobola okubeera nga oyiga ng'oyita mu ngoye ez'enjawulo z'osobola okubeera nga oyambala mu lugendo lwo. Abagalwa, mbaleka n'okwagala kwange n'omukisa. Era leka ekitangaala kyeyongera okubeera nga kyeyakayakana eri ennaku zammwe eri olugendo lwammwe musobole okubeera nga mulutuusa mu bwasse wamala. Obubaka buno buva okuva eri omulongo wange, my higher self, Katonda wange, my God self, era nga buli mwoyo gonna guyina enkolagana y'emu ne Katonda mu kwagala n'ekitangaala. Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.